Why do you go to suffer where they don't pay you? Pakadam, why do you go to suffer where they don't pay you? Why do you accept that? You go and begin suffering where they don't pay you? And why do you think when you begin suffering, somebody else will use his wallet to help you? Lwaki ogenda okukola gye batakusasula nga tokimanyi ogenda kubonaabonerayo? Era lwaki olowooza anaakuyamba ng'otandise okubonaabona ye ateekeddwa kukozesa waleti ye? Ateekeddwa kukozesa waleti ye, ayimirizeewo ofiisi ye, ayimirizeewo obuyambi bwagenda okukuwa ng'akuyambira mu kintu ky'otafunamu. Bakutwala bakusibya akatambaala ku maaso. Waliwo gwe bawalula ne bamutwalayo. Era bwe muba mugenda mugenze kukola nga mugenda kufuna ssente, oba muba mugenze kukolera bwereere? Kye kibuuzo kye twebuuza ddala. Bwe muba mugenze kukolera ssente ng'era mukkiriziganya nti muba mugenze kukolera ssente, nga bwe mutasobola kukolera bwereere, saagala mwematize mummwe muli munda nti ojja kujja osaba abantu obuyambi obw'obwereere mu kintu kye bagenda okukola nga gw'ofunamu. Abo abantu tebaliyo. Ensonga lwaki tubagamba mugende mu bibiina byammwe muyige contributing towards yourselves, because you also work to earn. Okay? You work to earn. So don't expect others to work for you and they don't earn. Bonna ababayamba bali menti okusasulwa nga nammwe bwe muyambako bakama bammwe ne babasasula. So don't be there ne weematiza nti ojja genda osaba okole gwa kusaba buyambi. Ekigambo okusaba nga weerimbisemu abo abali vulnerable toli. Nawane kamba tulina abantu bangi abasabiriza ku makubo naye nga balimba. Just akyusa bukyusa ddoboozi ne yeegunza ne yeeyambaza ng'omunaku. Temuli banaku. Aye tebabatwalira ku miguwa nti bagenda bakuwalula ng'embuzi bakututerwamu mpaka bbira mupangu. Olaba ne bebakukusiza nabo tubayombesa. Baba okukusa muli bantu bakulu, bakukwata bata ne bakutwala ebweru ku kakyo kano nga totegera gye bakutwala. Nga gwe tosobola kubaamu namba vuyimirira neegamba nti antwala simumanyi, n'omubuuza ebibuuzo ogenda bugenzi bwotyo nga mubuyabuya. Mwagala kulaga nti situation gye mugenderamu okukola kugamba eyaawo eringanga lutalo. So mulimu IDP, muli so vulnerable, muli banaku. Babatwalanga banaku n'olwekyo ffe tubasaasire tubayambe buyambi. Tekiriyo. Nobody is going to help you like that. Let it happen kwabo abantu kwegamba b'oyinza okusaasira be bantu ng'abakalamojja abali mu areas eziri remote. Out of the blue babajjeeyo eyo baana bato tebamanyi kye bakola, ne gye balaga tebamanyiyo, ne mbasanga nga babakukusa, babatutte Qatar, babatutte Saudi Arabia oba Jordan, babakozesa emirimu. Child labor teriiwo. Era ne bwebe baddewo abo be bantu abalina okutaasibwa, balina okuyisiza akabbo. UN beyina okuteerayo ssente kubanga bambi tevulnerable. Baana bato tebamanyi, sebalina magezi nnyo gategera kye babadde babakozesa, wabula bakibakozeseza butayagala. Ne kati mmwe abakozi abalina endagaano z'obukozi abava wano nga mutegeera bulungi emitwe gyammwe nga gitegeera bulungi nnyo, n'okwata ne ssente n'oteekamu bakutwale, tolowooza nti olimu abo abateekeddwa okuyambibwa obuyambi bwanga bafunye okusoomoozebwa. Olimu abo abeeyamba. Kye kiteekesaawo endagaano mw'otambulira okugenda okukola, kubanga naawe oteekeddwa okussaawo muwaatwa muweeyambira. Oteekeddwa okubaamu amagezi, oteekeddwa okubanga naawe ogoberera amateeka. Atonalowooza nti mateeka agenda gakozesa against somebody gw'achusinga okubanga akuyisizza bubi. Naawe olina okuba omugoberezi w'amateeka ng'amateeka teganakuyambako. Oteekeddwa okubanga ogamanyi. So don't assume nti mmwe temujja kugoberera mateeka
olunno mutandika okusabiriza obuyambi nga babonyaabonyeza. Secondly, bye muyitamu byonna mu mirimu gyammwe biri obvious ng'omukazi agenze okuzaala, biri expected. Omuntu bw'afuna olubuto ng'anyumirwa, bw'atuuka okuzaala lumuluma, terumusonyiwa mbu olw'okuba bwe lwali luyingira yali anyumirwa. Tetusobola mumusonyiwa. Kati gwe essanyu ly'olina ng'ogenda ebweru ng'era bw'ofunye omulimu, omwana waffe agenzeeko ebweru. Eryo ssanyu lyo n'ebirowoozo byonna by'olina n'essuubi byonna biri mu ssanyu lyo, naye ate tekijjawo facts gy'ogenza okukola zigenda kuvuga. Bagenda kutulugunya, bagenda kukuma emmere, bajja kukurepinga, bajja kukola bino na biri. Kyekiteekesaawo endagaano. Naye ekibuuzo kye tubuuza yo, endagaano ogimanyi? Endagaano ogimanyi? Tomanyi na ndagaano yo. Wabula oli awo owooza kimu, ndi wano mbonaabona, mbonyebonye, nze ndi eno. Jasula okuba mwagala okwessa mu ttuluba ly'abanaku naye nga temuli, ery'abalema naye nga temuli, bantu bakusaasirira awo bakuwa ebyobwereere, tekiriiyo. Singa baali bagaba byabwereere bandisusse bikuwera Uganda. Ii, bandibikwadde Uganda n'otagera na kukyeyo, bandibadde bakuwa buwi capital. Abo be mulowooza nti bajja bayamba nga basinziireyo, tekiriiyo. The reality is, muteekeddwa okumanya nti mwe muli bakozi abalina okubeera obumu. Tetugenda kudda ku olwo okulinda ssekinnoomu ajja akaaba embumbu n'abona nti ate muyambe nga ssekinnoomu. Munaggwayo ddi? Nammwe mweteeke mu bigere byaffe bwe tuba nga tuyamba. Ng'olinde buli aliyagala lwalifuna obuzibu bw'abajja gy'oli, tekiriiyo. Mwekuumekuume wamu. It is very understandable. Kibajjako ky'okubanga muli wamu n'obaako w'oli, w'osubscribinga, w'oli we bakumanyidde, kusinga okulinda okusabiriza obuyambi obw'obwereere ng'ate omaze na kufuna bizibu, okoze ensobi abalala zibategeeredda how to avoid. Naye olw'okuba weekukuma, weekweka, toyagala kubeera ku kituufu, okwekerera, oyagala weefuule nti gwe olina engeri gy'okolamu ebintu byo, abamu bukodde bwe bibatawaanya tolina ky'ovaako, kati okweka bakuwaane, abalala muli mu competition, mbayagala surprise nga beewammwe. Naye akaseera mpawo kaaga bajja kusanga omukutu ng'ogudde eddalu, ogenda oyita obayita bakuyambe, oyita ne Museveni atakumanya akuyambe. So I hope you understand me.